kigambo siinamu ssente tekitegeeza nti mu nsawo tolina. Ezizo sizirina. Ezizo webale nnyo. Ezizo sizirina. Ze nnina zino zoolaba ennyingi nazibaze. Era ze mpadde ku Farida ezaffete. Nabadde mbaza amafuta gasatu kati ngenda kunywa gameka? Gabi. Ku ssente zeeyagala sisobola kusacrificingako. Onjagaza akakadde kamu nsobola kuwa mitwalo 10. In fact waliwo kye bayita money discipline. Abantu bagiina. Ssente ze zituvuga. Once you get money, you start think of what to do. Ssente nzifunye kati bbaala. Olwofunye omusala lwonye omwenge gw'ebbeeyi. Olwofunye omusala tojja kusula waka. Olwofunye omusala ojja kupangisa mmotoka. Ssente zange my money my road. Weebale nnyo. Ssente ze zikufuga naye obwongo bwe bulina okufuga emmotoka. Ssente kitegeeza ki? Ogenda okufuna ssente nga wazipulaaningidde dda. Kitegeeza nti n'ono agenda okusaba ssente olw'okuba ategedde mbw 28 ofunye omusaala nga ku ssente z'ayagala wadde ofunye obukadde 3 osevingawo emitwalo aga. Naye bwe zikusanga nga tunapulaninga by'ogenda zikolamu ojja kulaba ng'akusabye emitwalo 2 si nnyingi kubanga olina obukadde 3. Naye zigenda okujja nga wabaze dda nti guno omusaala gwe nfuna kaakati mu kampuni eno bizinesi eno neetaaga kino. Omusajja w'omusenyi yali aŋŋambye nti twetaagayo magulu 10. Magulu 10 eyalwera etuukira kamu kitundu. Olaba nti obukadde 3 akamu ekitundu bw'okajjako sigaza kamu kitundu. Naye nga kwe kulina okulabirira ewaka byonna olina okuba nga wabitema dda. Ssente zikusanga weetegese. Abantu abasinga ekitusumbuwa ssente zimala kujja ne tuziteekateeka.